Buterevu ina gisinzira okubeera nga ogoberera ku Fahad Pro UG nate kwoli YouTube channel yakayoka oyinza okubeera nga osanga reliable information wano okawuka ku YouTube channel no Fahad Pro UG. Nkwebaza yabeera nga osubscribing ate gwe tanaba okubeera nga osubscribing subscribe ne ka notification bell kali awo tokeerabira bw'omala okusubscribinga kona ka notification bell buli mawulire gonna agagwawo wano mu ggwanga Uganda nja kubeera nga kutuusaako oba bweru w'eggwanga Uganda. Sagala kumalira budde kantandike n'amawulire era nga olunaku olwaleero olunaku olw'Emmande tukedde mu mawulire ga Kiyongobero wali side wali Masaka anti abayizi 3 wamu n'ababodaboda 2 bambi bafiiridde mu kabenje oba bafiiridde mu kabenje enkya ya leero wali ku Kampala Masaka highway. Akabenje kano akasokedde ddala kabadde side wali Ekyengera era abamanyi obulungi wali Ekyengera. Akabenje kano basobodde okubeera nga bakerabirako bodaboda yabadde entisse abaana 3 ba student nga batwala ku ssomero nkugambye enkya ya leero wa bodaboda yadde atwala abaana 3 wabula bodaboda yabadde ku speed ate ndowooza ng'oluguudo tuseerera era bodaboda kwe kugwa neeseerera era bonna tekuli yasobodde kubeera nga asimatuka bambi kitalonyo ni ddala. Ate akabenje akalala kagudde side wali Nabbingo oluvannyuma lw'owa bodaboda yabadde ali mu kuvuga bodaboda wabula side endala wabaddeyo taxi ekika kya drone wabula owa taxi yakonye owa boda ono bambi era owa boda n'abeera nga afiirawo mbunambiro. Olunaku lwaleero ku ssaawa zibadde nga ssaawa 2-3 ez'okumakya obubenje buno busobodde okubeera nga bugwa ku luguudo olwo olw'e Masaka. Twongera obategeeza nti mwongere okubeera nga mwebereramu kubanga obudde bwankuba ate enguudo zibeera ziseerera. Mu mawulire amalala ngenda kubeera nga nkulaga omwami Joel Ssenyonyi bambi olunaku lwaleero basobodde okubeera nga baweza anniversary ey'emyaka 2. Olunaku lwaleero bawezezza anniversary ey'emyaka 2 bukyanga babeera nga bayingira obufumbo obutukuvu. Bano nno balinayo n'ezzadde bambi agenda kubeera nga nkuteerako obutambi bwabwe mu maaso awo. Mu mawulire amalala waliwo omwana muwala era nga ono amanyikiddwa nga Nakabuuka Fiona bambi omwana ono abadde awangaalira wali mu ggwanga erya Saudi Arabia era nga bambi abadde amaliriza bulungi contract ye ng'anaatera okubeera nga akomawo e Kampala. Omwana ono Fiona yafunyemu obutakkaanya wamu ne bakama be era ekyamuviiriddeko okubeera nga balwanagana ne bamukuba obunnyo era olwamaze omukuba bambi omusaayi gwagenze mu bwongo era ono teyasobodde kubeera nga asimatuka. Ngina kubeera nga nkutirawo obufaananyi awo mpolampola obeere nga omwerabirako bw'obumanyi abantu be osobola okubeera nga osharinga ka video nosobola okubeera nga ate bakafuna. Omwana oyo tusaba Mukama Katonda abeere nga naye omwoyo gwe agulamuza kisa. Asooka mbeere nga nkulekerako obutambi buno obeere nga owekkaanya mulimu ensonga za His Excellence Bobi Wine era nga ono yagenda wali bweru wa ggwanga Uganda abeere nga yerefreshingako. Ono tali yekka ali ne maama w'abaana Barbie Kyagulanyi Etungo. Ngenda kubeera nga nkulekerako akatambi kaabwe obeere nga obirabako. Mulimu n'akatambi ka Bronoke ng'ali ne muwala we ate mulimu n'ensonga za rape omukolo gwa rape gukyakutte wansi ne waggulu era nga waliwo abantu abamu basobodde okubeera nga bavaayo ne boogera ku nsonga ezo. Ngenda kubeera nga mbikulekerako ate gwe tanaba kubeera nga osubscribinga nkujjukiza nti subscribe ate ne ka notification bell kali awo teweerabira okubeera nga olikinga video eno ne comment yo oyinza ogisulawo wansi awo kiki kyolowooza. Fahad Pro ng'emanya goodbye for now. Kansuke nkulekereko obutambi buno. Bana Uganda mulekerawo akajanja, mulekerawo akamanyiro, mulekerawo okutyobola abantu. N'otunuulira bu buloga bonna obutanayiga kusenya mannyo ebisobola na kusenya lulimi lutukulanga luna niluma nga luyonjo nga lwa pinki ng'olwange ne buvayo ne bwasamira omuntu. Ani abagamba nti Bobi Wine struggle mujjako eddembe ly'obuntu lwaterake ku Barbie lwatagendeko ku beach lwatagendeko mu kirabu mbulokuba
ali mu struggle. Bobi Wine yagambye ko togenda kujjako Museveni, yaganyiko kujjako Museveni. Yabagamba ko omuntu omu Bobi Wine asobola kujjako Museveni nga temwerwanako. Muninga abali fule ebbanja mwamu waaki. Ani yabagamba nti engeri Museveni gye yajjako obote, Bobi Wine alina kugenda mu nsiko kutta abantu nakubba mmere n'agijjeko Museveni. Era ani yabagamba nti generation eno egenda ku bintu ebikadde bye mwagala ye nakuwaze. Bobi Wine ayingirako struggle nga masiikini. Mwamusanga talina kyakulya. Olw'okuyamba mwe bamasiikini ne muli fuula ebbanja mwe mutali yabaganda okujja lwaki mugenda mujjako Museveni mwabasiba mwageze ku beach simanyi guno omulembe generation y'omuyembe guno ensonga kyalina following y'abavubuka bye baagala kati mwabatagala kulaba musajja yo nga asanyuka muwulira bubi ne mugifuula ensonga agenza ku beach asimanya akutte babi mama munakera mugana kwebaka ku mukazi we kati mugende mumwebakako mwabagala okujjako Museveni yabagambako nti asobola okusula enjala. Bino ebintu byakola bye mwamusanga akola, mwe mwamumanyira, muyimbi, babagambako struggle yamujjako celebrity life ye. Mama, bwe yayigira struggle mumuwa omusala gwa mmeka mwaba mwasamira. Ne mugenda mummalako emirembe, Bobi Wine yabayamba buyambi. Bwe mamuli bimuzibe muboneebone n'obwavu, muboneebone n'ennaku ebaluma. Tabagambako nti ye munaku. Tabasabangako ssente. Yayingira kintu kino kuyamba abatalina ddoboozi. Naye abatalina ddoboozi omuyitiriza okwasa masolo n'obiva omunaga n'akola ebirala. Omusajja mumazako privacy. Simanyi akoze kino. Simanyi munatagamba lwaki ayambala essaati erimu ebikuubo. Lwaki wa bbulu. Kati lwaki avuze emmotoka. Lwaki alidde embene. Lwaki alidde ennyama. Sitwako bamu yalina kulya bijanjalo n'akawunga kokka mwamusanga masikini nga talya. Mwamusanga Bobi Wine alinga ayingiza milioni 10 buli kivulumbwa mmwe. Naye mutusobedde buli kakola ngenge. Bijana kunyiza. Bentham. It's Briella. And Daddy Bree. And Daddy Bree. What's up? Baby, do you love Manu? You love Manu by force. By nature. Wagira Manu. Wagira Manu, non so? Baby, do you love Manu? Which team do you support? Don't touch my camera. Which team do you support? Arsenal. You like Arsenal? No. Give me a high five. You like Manu? No. What team do you like? You say, Bella, you like Manu? I'll give you sweets. I will give you money. Just say Manu. No. I'll give you everything. I'm going to take you for swimming. Say Manu now. No. Toyagara. Nga mwaboogerera ne mwefuula abamanye nnyo nti mmwe mutegeera buli kimu ate nga kummwe abamu obufumbo bw'abalema abalala muli bannakiyombekedde naye ne mwefuula abategeerera bannammwe ekyamazima musembye nakyo mbu it will end in tears. Abantu mulina enkwe temwagaliza bannammwe mwefuula mikwano gyabwe ate olumala ne muboogerera rape ne bindyeba babakubye penalty. Nagamba nti mwami bindyeba mu Amerika mufumbo era sikimenyawo ne mbagamba nti mwami bindyeba okutwala rape mu Amerika kijja kubeera ng'okutambula ng'oli bukunya okwetooloola Uganda yonna. Ebyo bye nayogera naye sigambangako nti mwami bindeeba mumanyi nnyo simumanyi. Ebyo bye nayogera kubanga bye bituufu. Naye waliwo n'abalala nga mwami Aleku eyavaayo ye n'atubuulira kubanga ye mukwano gwa bindeeba nti baakula bonna bayambala empale y'emu era ye n'atubuulira nga mwami bindeeba byamumanyiiko tajja kumuwasa anoonya kumulyamu buli
kati abala kasente alabika rape ina kasente ke yafunye byonna nabyogera. Fifi the Queen nena avao na wasabu mission ye. Mama Fina nena avao na wasabu mission ye. Abantu banji abayogera ku rape ne mwami Bindeeba. Naye ebigambo bye twayogera tusembye nabyo, twasemba nabyo, tweyogeza nnyo, tweyasamya nnyo, oba byali ebituufu. Oba ebigambo bye twayogera nga bye byateeka omwami ono Bindeeba mu layini n'agamba nti bannayuganda bandowoozaako bikyamu byereere, ke kaseera mba disproving enkole ekituufu. Ekitegeeza ebigambo byaffe biyinza okubeera nga bye byali eby'omugaso okuteeka discipline mu mwami Bindeeba aleme kulekawo mwannyinaffe rape. Oba ebigambo bye twayogeza oba bye twayogera twali tulaga mutima mibi. Edimiza yangamba bwe nti ekyamazima kiri nti omwana bw'ayonoona omuzadde ajjayo embooko n'amugalamiza okugunjula omwana. Mwami Bindeeba muntu mukulu, twali tetusobola kumugalamiza nga bagalamiza omwana. Edimizaya nze ndamugalamiza mu ngeri nti njogera ekituufu kyali mu Amerika, era mwami Bindeeba ayinza okubeera nga agoberera ekituufu ekyo Edimizaya kye yayogera nti kandisprovinga akasajja kano, kandisprovinga abantu bano bye baayogera rape muwase ate mbeere naye. Abantu bye bandowoozaako bye banjogerera ebikyamu bibeere nga bonna amatama ntengo. Whereby Edimizaya ne bannanga abalala baayogera ku rape ne mwami Bindeeba tuba tuwangudde. Ate n'ekirala ebigambo bye twayogera era twakwata mwannyinaffe ono ne tumugalamiza kulwokuba muntu mukulu. Omuntu omukulu bamugalamiza na bigambo, ne tumubuulirira n'ategeera nti mwami Bindeeba musajja asobola okulya wano n'asobola okulya wali, ate gy'alidde wasobola okujja nga waleese ebibala, ye mwana. Nti tolina buvunaanyizibwa bugamba mukazi munno twala abaana ku DNA kubanga naye bakwana mukwane nga naye be bakwana. Kati ebigambo bye twayogera biyinza okuba bye byateeka discipline mu bantu bano ababiri, rape okwekomako n'omwami Bindeeba okukola ekituufu aleme kuswala, oba akole aswaze ffe nti kanswazaleku eyagamba nti amanyi nnyo, kankole omukolo aleko yagamba nti no n'emmotoka ezakola ku mukolo ogw'okukyala zaalizize, kati kankole omukolo nga temuli mmotoka ye. Ekyo kiyamba obwongo bwa mwami Bindeeba okubeera so much creative. Ensi yonna ekulira mu kintu kye bayita disapproval. Ensi zonna bwe zikula omuntu yenna bw'akula nti baagamba Bobi Wine ndi muyaga, kati kankole ebintu ebiraga omuntu omutegeevu byakola mba disproving koza akulaakulana. Nze Edimizaya ku kyalo gye nakulira ewa Bigalo waliwo abaali bagamba nti akakasajja tekali kimeekinga, akakavuka tekali kimeekinga. Waliwo n'abampa ennaku akakasajja kateeka okufa mu myaka egi kulwokuba bandabanga mu bidonga balowooza nti nze mbeera mu bakazi. Naye nga si bwe kyali, nze mission yali ya kunoonya kawogo, abaayogeranga nga baafa. Kati nze Edimizaya wendi engenda kuweza myaka ana wenkoledde vidiyo eno sigendangako mu ddwaliro lyonna mu nsi yonna, oba ndwadde musujja oba ndwadde ki. Ensi bwetyo nti ebintu ebimu tubikola tubeere nga tusobola okudisprovinga abantu abamu nga abuffe ba Edimizaya abeeyogeza ennyo, bamwami aleku Fifi the Queen ne ku mukolo yaliyo ate nga naye yali omu ku boogezi, abakazi nga bamama Fina n'abalala abaayogera ku rape. Kati ebintu ebyo biyamba okuzimba enfuna y'omuntu oba amaka. Abantu bangi abagaggawadde olw'okukola ennyo nga baagala okulagako bali abajerega. Nze mbagambye waliwo abaali balowooza nti Edimizaya nja kutuuka okufa nga ndi wa boda boda, ate saavuga nno ku boda. Simanyi lwaki baali bangeranya nnyo ku boda boda, kati ndi Bulaaya. Kyenjagala kyo ensi yonna gye njagala njiyingira. Abaana bange bali Bulaaya, nsomye nsomedde mu Bazungu
ebintu byonna byonkola biri international